omweka guno ogenda kuba land road ogenda kufuna ebyobugagga kitwala mu linnya lya Yesu gamba nti nkitwala omweka guno ogenda yita ebibuuzo ebijja kitwale mu linnya lya Yesu ogenda kufuna omwana bannange chichi buzibu kiddala muli bobeera ng'osaba tosubira kyamagero mu church Pasta wakugamba nti twala ogenda zimba suka ogenda okole. Pasta wagamba nti ogenda funa omulimu kitwala mu linnya lya Yesu. Situka ogenda ononya omulimu. Totula butuzi nti olinze byamagero mukwano. Nedda. Tukoye. Tuzza kati batandika balabula. Maka guno ogenda funa omwana. Bikoze bitya? Tolina mukazi. Tolina musajja. Naye olinze mwana. Bakulu, mwetereze. Ebintu ebimu musabenga. Nga mwebeereddemu. Ne wawaero ino kukiriza kwa manye. Nyoto je chifuna. Gato chikoleredde. Nadala wagama anti chituwale. Mlinye lia yezo ogenda gula koloti. Ogenda gule taka. Mwekundi. Ogenda kuli wangula. Ogenda kuli bo. Ogenda likolotia. Boba mchachi. Gendo okole. Saving up a plot, saving was in by Nyumba Gendo Kwama Tapaja Ramunfuna. Bama Agami Ogenda Funom, and Afunom Gazifunom Saja, Chitagera. Ogenda Funom, Mulimumagunt, Stukogan, no Nomulim, Tobe Rao, the Pasta Yagambi, Ned and that quiet. Maybe they move a goon. Okay? Ebirala kyebirala bye bagamba simanya kitwale mu linnya lya Yesu tokitwala butwazi kikolerere temuddamu bye nyenzi nzizeyo ku mulimu gwanga nti.